nuno nsonze kedere basirise buhuru kutumu kutubuleke butukegwe dukekule kole pide nkududensa budenja gole jagule kuyize nkuleden avodo dudimo kadudenka sukeru gafuro bomi badudenji livoko podere raps kutuge don't do this at home the agent akurukuta savam to the forest Tokopa SMX Media the agent akurukuta representing Savam Music SMX vera ku YouTube channel bana abayaye bakabi Savam to the fullest Tokopa ebya Sheri Matovu wamu ne YaTadius Katumba byandiberanga bikomekeredde Amaaziga neera lwaki nkigatake kigambo neera olw'ensonga mbusigwe munundi ogusoose YaTadius Katumba wamu ne Sheri Matovu okubeeranga baawukana bakawukana emirundi egiwerako nno mwana wa taata baayawukana actually emirundi minimum giyinza okubeeranga emirundi 3 naye ng'ogwasembyeyo gwe gwabadde actually guli oguddiridde guno ogusembyeyo gwali gwa tabbu nnyo nti Sheri Matovu yatandika okukola live ng'alina abasajja n'atandika okupepeyana omuvubuka omulala okumalira ddala ebbanga oba lya mwaka mulamba then awo lockdown ey'okubiri esembyeyo lwe baavaayo neera nzijjukira bulungi nnyo nali ku NBS Sanyuka TV One Lord Case eyakola interview eyo nga Sheri Matovu wamu ne YaTadius Katumba oluvannyuma okwawukana ebbanga eddene ogwo gwali omulundi gwe bakyasinza okubeera nga baawukanye okumalira ddala ebbanga ddene bwe batyo baddiŋŋana ne bagamba oli taata wa mwana wange ono maama wa mwana wange nze era sirina gye ŋŋenda bw'atyo Sheri Matovu n'asuubiza ensi n'eggulu n'agamba ono ye wange ffe twabondinga twakwatagana tewali ngeri gye tugenda sobola kubeera nga twawukana buli kimu n'akyogera newe njogerera olunaku olwaleero mwana wa taata kankwogambe either osanyuke oba owulire ennaku mawulire ga ssanyu eri abantu abamu mawulire ga nnaku eri abantu abalala okutegeeza mbu YaTadius Katumba wamu ne Sheri Matovu bayawukanye ku mulundi guli nga bakamala okubeera nga baddiŋŋana Sheri Matovu yaddira ne yeekubako tattoo ya YaTadius Katumba omanyi yeeyita katsi yateekako until my last breath amakulu mucyo ng'agamba ngenda kwagala YaTadius Katumba until my last breath wano wansi n'ateekawo akagambo katsi okutegeeza munera ekyo yali akyewandiiseeko ng'ategeeza YaTadius Katumba ne yeekubako n'ebintu ebirala ku mukono okukakasa nti nnaku guno omulundi bagenda sigala ekintu bakikwasaganya babiri oba paka okufaayo kuli baawukanya mwana wa maama mwana wa taata kankutegeeze mbu byandibeera nga bikomekeredde Amaaziga neera lwaki nti Sheri Matovu okusinziira ku insider waffe aliyo agamba yafunye ezo screenshot nga ne tattoo ya until my last breath agijjeeko yakubyewo ebinyonyi biringa nga bi-ego okulaba nti nera abikkiriza kiri ekiyasooka okubeera nga ateekawo ne tattoo wano wansi yali atadde katsi nawo n'akubawo akanyonyi akalala amakulu mu kyo tattoo yagijjeewo nga wekyali kwani nga wekyali ku uli yano njaga gamba Sheira Gashumba nga naye wekyali ku tattoo ya God's plan tattoo ya God's plan banang ono Sheira oliye bonaye ba Sheira ono ye Sheri oli Sheira Gashumba ali yekubyeko tattoo ya God's plan wanene waggulu ku mugongo neera we batyo bayawukana mu ngeri etali nnunga mu bulungi nnyo bwatyo n'ateekako ebiwojjo ebiwawaatiro bya malayika kati nono naye kye yakoze mu ngeri y'okubeera ng'abika tattoo olw'okubeera nti naye omukwano gwaweddewo kye yali asuubira si kye yafunye era bwatyo tattoo eyo yagitaddeko ebinyonyi bi-ego okulaba munanga abibika yandibise ki ekigamba nti my last breath naye n'erinnya lya katisi yennyini yaditaddeko tattoo okulaga munera ebintu byakomekeredde Amaaziga meerere wano ku SMX Media tugenda sigala tukola update oba follow up kweno kapo gwe kyolina okukola ku subscribing ano ku SMX Media ebisigadde obitirekere nekyatutamani bannaffe aba Tash Cosmetic Empire abakolera ekizigo kya Tash Petroleum Jelly ne Tash Abo Petroleum Jelly ebizigo bino ebijjira mu grams 620 ne grams 250 bino ebizigo kikoleddwa Muyimbi papaya wamu ne carrot gwate siganko kizigo kikoleddwa mu fruits ngenda kusaba wesige ku bizigo byaba Tash Cosmetic Empire bakolera Tash Petroleum Jelly ne Tash Abo Petroleum Jelly kisangibwa mu kikubo ku dduuka erikulinaanye mu supermarket ez'enjawulo wekibeera kikubuzo osobola okuba kwezi namba z'essimu bajja kulagira owatuufu ow'okukijja naye ate gwe omusuubuzi bagenda kukola delivery naddala ng'oyagala box nnyingi ez'ebyo ebizigo kobeere ng'oli ggulu soloti yonna gy'oli bajja sobola okubeera nga bakola delivery y'ebizigo ebyo